Empowerment to knowledge creation. Of course, there you go. Kasoro yengi danga banafe. Aba Company International ba yingi deongo gamba. Yes, vyo nabi tambula malidati sana. Kasoro yoli okay, yona, yona. Jyo sinzi okubango. Tusa kengalo, webali nyoba lididala. Nengu kwa bazabu weno, ya kida kumacha baitha. Yono ga, okay, kante tenka nye. Njiye, ndave ya test system wezikini wakazi tambula. Asante sana. Thank you so much. I appreciate you. And of course, those of you watching us live on Facebook. Kasoro yena, gwenonya Urban TV Uganda ku Facebooku. Jishia katulira page it egudeo oshiyalinge yo of course ogenene ku page ya Suna Beni byonogera kuba byonogera ba assist mu stamina ninga twekateko mubakabo ukasubulika wansawo no vya tabula fena fena izo kwango yeli chagalo kuuza nelo ali longa mtangambie amgana fi agena twiga taku mukozi muna factually tubira ne wano ne ya atuga katuongera to kuba mukibozi ate chisinga wawo echebinyanya nyanya echimbozi ntufu jo chota manyi by the way akubantu bafe tubira na ba stars umanyo bira no bantu bawulira ku radio balabe yo mu bife byenja ulo ninga tumanye exactly omuntu ono yani chicho muyigide ku chicha solo kugata kuso no chwalalero of course mukozi munange wano anega seko ngasibula le Suna Ben, uwe binyanya, tuweka tukua kumbozi. Ushitake na anewaza. Chini chitia mwana mama. Chio, nabiyo nabiyo ulungi mkama katonda asumbie. Yeah? Wow. Amina. Mkama katonda. Ye tata. Abadam kwa zwe mungu, limo ulungi mwewaza. Wow. Auchiru, atika stoyo gire echo. Ndi mwewaza mkama katonda biyo nabiyo kwa zingo. Nga bitambula. Ni mwengine mpuzo bati mauli atali malunji. Muganda femisa chisema kula ati bambi ya firidu wako mama we. Mkadewe bambi ya mfudeko. Abadi bazaka wenga mrode. Si manjine ila mga bantu haba kuzi. Ya. Mwange ila nze wenasoko kula video ya mami nzizi. Ha ya ya. Mchari ya limu ye mama we dalagu ya kwa isamu video. Katichite geza. Atenga ya mabiga ku ebintu bya mabiga katenga nga mulaba anti yali akuze ya kitegeeza anti obo oliawo kibinyo atenga juke sema kula yekoja wa Haruna Mbiru kitegeeza oli jajja wa Haruna kati ebambi kitalo nyo ekya muganda fi nte katekere kuzika tujja kwati kubuza bwena bitambula kibinyo utabanga ate tuchogera ku nenga beni ye ayingide tunyumirwe mu kumbozi ya yebinyanya embozi ya Suna umusaji akola ku fama wali kubukede bulinaku kusova sawa 10 nemu sawa 10 nemu paka sawa emweze kaongeze zekaongeze program washing bay. Okay. Yeah. Bwato musubwa abira nenga rutu agade tunyumiye ko naye tulabiyani Suna Beni owe Masaka. Titu Masaka munene. Masaka ruddawa. Masaka. Ajadia. Yes man. Masaka munene. Yes, Masaka waliwo ekitundu kirirani dedano Masaka mu town yao. Kubanga twesulanga mu nejulume nga fe tugamba no rider situgenda kuzanyira wakamu kyalo. Katujja ku children's park wabanga wawo guni gabana beuba. Nga tujja. Yeriwa yeri mugundi. Where do I talk about here? Children's Park. Children's Park. Where yali? Yali yao ha. Leo kati nisa kunyonyola. Kubange bintu bye nabi achu ke Masaka. Yeah? Bintu bye achu ke Masaka. Nenga yali ya. Nga kusaza. Nga. Ah, kusaza. Ito ole temposi zo kusaza sawe. Mbozo kusaza. Kubanga kwe wali watake dendo jana wakamba yes. Kati kwe tuli. Kati wanafa kusaza tuwa tumide kwenye. Mbozo kusaza zileke. Ala. Kakati wali nga Greenland Bank. Masa wazi bauna somerwe wabe nga Children's Park. Kati ya wetuwaza njira kati. Echa alonze chenzali wako bachita Chimanya. Oli wa Chimanya? Hii Chimanya. Oli imba? Hii Chimanya. Nga wakavumu. Ya ukiriza oge. Kumbi yao. Chimanya. Chimanya mchibuga nyo. Uvida darao. Kati nze mama ya ntu mange watata wange mkatari. Nga ntambula wabu tambuzi. Nengenda mkatari. Kumbi nyo. Nenga ni kumao. Nyo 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 nyo. Kumbi nyo nyo nyo. Nga kuliku. Hati unizo kukita kuliku. Aha. Nukuka mchimanya. Unizo kukita kuliku. Nukita mchimanya. Ogo unizo kukite nonga kuseke. Aha. Kumasaka seke. Nukiti ya kirodi. Era nukwa mchimanya wansi. Chibuga nyo. Chimanya ni wabantu banja babayu ba. Baba mchibuga wanaba amanyi. So zari wa mchimanya? Nzaini msaji wa mchimanya. Okay. Wenazari wao. Omwami Kayondo. Mugenzi kati. Yesebo. Ni mchala we. Mchala. Mita mchala Kayondo. Weba maze banga nga batu dao. Kati yawe manzari da. Nenkulira umchimanya yesebo nensomera muchimanya muchimanya musomera chimanya primary school ya manyi nyo lyali ya chimanya ne chaliwo chimanya primary school jeri munange
Esomero lyali lyamanyi nyotse nyo. Mama wange yasomera mu Kimanya Primary School nafe na tuteekawo. Anti nga standard. Lisomero lyali na standard ebiseera ebyo yali. Nyo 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 nyo. Ngamasomera mama atigana kubeera nga gayingira yingira ngo mwana wo mutu okusomera mu Kimanya. Avula bana. Kola baba nga yero. Hey, tobalanga yero waguru wansinga kapale ka kitaka. Kitaka yeah. Ebintu ebyansanyusanga kusomero lyo mu Kimanya. Byabanga bingi nza nti obulamu bwange ebintu ebyasinga okunsanyusa zabiranga zi public holidays. Olunaku ntibuke denga olunaku sibwa kusoma. Allah wakibar. Kati ekirungi ekyali mu Kimanya Primary School nti somero lya bakatuliki. Ah kitufu. Likiririza nnyo mu buli lunaku olukeddenga waliwo obo omutuukirivu ani oba yakola ki era nga mukeera bakagamba mbu enkya tewali kusoma mbw ate kiki anti omutuukirivu lundi lwe yasanga Yesu n'amugamba gyebale abange nga temusoma kati olumu wakeeranga n'ogenda ku ssomero ate n'osanga ng'abaana bali mu kudda n'obabuuza abange kiki ati tusomye nti ki olwaleero Yozefu ate otuliyimbye Yozefu lwe yabuuza Maria Kimanya ya atoma nyawo na Kimanya mu what is the blessed sacrament senior nayo eri ne secondary nayo eri awo amanga wo Kimanga afuba Kimanya yali amanyi ne mukapira nga Kimanya yali kati zibwala zigenda okujja he gaina Mungu gaina chali gaina Mungu bonange yo uba mukama ya mujulula Chandiba. Eba gaina Mungu ga Baptist nga Kimanya yimiride Masaka bap kati nze nasomera nga kijjabwemi nga teina kyeyogera ku nsonga za byamizanyo naye nga Masaka bap nga nti tone maweji tone maweji yali asomera ku bap nyo nga pande maweji agala omupiira yali nga alinyana lino lijja kuvaamu ate ndo wewe unyinga crossinga kuvaawo waliwo obuyumba nga agenda olaba ku bap awo ekijjabu emyawo nga wava mu eri limaweji eryabeerangawo nga liva ewaabwe nga lisobola okuva ewaabwe n'omumonde ne lijja mu kisaawe naye abantu bangi beeni nga tona kweyongerayo abavudde mu Masaka ab'amaanyi Masaka emanyiddwa n'abadongo nyenyo omupiira maweje ali omulala basula katoba abanyi nabawuliranga amupiira tekuba mpozi ba Maria Mungu abasi bayasini balinga museeki ebiseera ebyo naye omupiira gubadde mulungi ddala mu Masaka nabitone waliwo abaana abaazanyanga emipiira naye nga oluusi baakoma ku levo za second round nga balina amaanyi banurudini nurudini kawesi abaana baasambanga omupiira nga mubawulira kati nga mubeera mu ssomero naye ne mulyambu waliyo omwana eri yes naye kati ate wali omusajja gaina Mungu oyo yalinga mulungi nnyo mu kukansa abaana abakabi mu masomera gaina yajojobya actually gaina Mungu olwayinza okugamba oba yaani ku levo ki kuba yatandikanga edda bwakubeera n'ekitone ky'omupiira nga olina ogenda bwala ng'olina ogenda ebwala oba oyagala oba toyagala abaana b'ebwala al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 
Chimanyi chimanya yoweri. Yoweri. Best Sacrament. We build for the future. Ye gundi ye moto ya we build for the future. Yeah. Aliwe na vawe nengenda chijawa in primary school ngolo tata anga mazo kufa sende zike ndede. Na yonga gundi ya moto ya education for the future. Oinza nokuwa chibo kuzi okumbuza moto. Okujukira moto. Ayayayayaya. Nengo zijukira. Mbujukira. Oinza mchijabu emi. Nyingira mchijabu. Nyingira mchijabu emi ya ina. Ebizimbe bya manyi. Ndoza byali mu babika de bi esome byali lyedda. Byali bikadenga bigundi ivu ebi, nyo nyo. Ebizimbe ebi bigundi ivu nenga bikuze kuze. Bikuze kuze. Kati bapu neja. Bisere bya nabimba. Bisere bya nabimba. Nabimba nga head master wa gundi. Kati yenga. Yaula naye. Ayana ndangira nabimba. Oli mu Masaka. Ni Masaka. Oyingira Kijabwemi. Nyingira Kijabwemi primary school au. Olono kati akajanja keri mu gundi mu Kimanya. Okwamba lenyenga to bichibyo nabena olo nabirekeri kati aye nyingi de chimanyi chijabwe myolo nyingi de ngaka akana kuga mulevo yayo kulaina balirano abafao bo bali abana babenga basomera yodda bonga levo yabo yali eyo kati
mama agerengetanya amu awo chimanye mulemerera lensonga nti yali expensive nyo, bit nyo. kati yali wagulumuya yebuza ku mukuru munnawo muliranwa mama nachimera tumbane nkoze ntia ami salenga bimpitiride ko naganza abana nabateka kijabu emi shai wanabimba ate yokolati omunyonyura na uliriza basini botwale yakakaga akakwata ne botwale 13 handi zijukire de sende zetwasomeranga zezo zemuna gumu kakaga nisebo msasule 10 oli wa mani nisebo nga mchara ka ndo zimwe ku byembi nyingira nyingira chijabwe in primary omuliro gwaka nga tugize tusomie na nyingira yo p3 p4 ne p7 najitulia chijabwe umale chijabwe miao najimalia chijabwe in primary chijabwe mi yali manyidwa kuchi Chichabwemi, nze sina nyo chenjukila chiyeme nyidu okuwa kujiako, nze chukila antino, nze noku mnundi kwa yunga soko kujie Kampala. Na jira muskuru kwaya, chichabwemi, na yunga tuzise competing mubi intubia nyimba za dini. Na mirembao, wensoka ukujie Kampala. Ata chika mtiali ya dini, toza diga ya nyinga bula chimanyati ya bakatuli chinyo. Yuli aliba ya bakulistai. Aliba kulistai, bakulistai, ukatinga baina. Ubintu hebi bavuganyiza mwebe dabya abakristayo kandi tujye na miremba okujonyesa amwao twagira na ku kimoto ka kitata okutuleta gundi inge twa ha runako na soko kujeka nga tujye na mirembe kukolobya kati nze ngera mbuliriza nti tugenda kuyimba sawa meka nzitegera ngamba nti wachi nina okusoka nentoloka mukomba na abantu nemba duka koko nenzikirira koko amanga aho nengamba wachi nange natuka koko Kampala ha nemba toloka koko banange nemba nengaka nemse dakika nga 15-20 nensoka nzikirira emanga ngendo kulya panganda ba Pride Theater ati na Pride Theater bajira nganga nyo ku TV nyo ngaba kayimbira dwa makitazi Ha, baka imiradu wa makitazi, baina indakaza webidi, urusoka, simonye misana, kuplaidi theater, katinga ba senku mge siyasa, bali yao, kugundi. Aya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 y
Era we na nakoma au nensoka ningire zedi manga nengira abantu baji nenga sija kukirya nyizwa kubulira nenzira yo nenyambuka. Renzo kanno kujeka oje kampala lwa ekigezo kuyimba kuno walio kulimu nyongo limu kwaya era nali kwaya master nganze nkulira ebivuge ebyo engoma ngoluma lwo kugira nze mbikulira gwisto ebintu ebitwale mu gundi mu gwali mu staff room kati era mutete nganya nayagalanga nye bigoma gome ebyo na madinde ebyo kati era olusi twa nina mkwano kwa mita Semaganda Disani. Mumanye mulungi? Semaganda Disani yoyo. Mwiyuli Semaganda Disani. Semaganda Disani. Katibu na yampisanga moru kwe. Uruwa lele ngoma bwazi maliza bada wakai bazete mudomu. Tusinse mule mkula gechiro. Disani. Ngeranda gira ngaba. Ngomezo mstuale mudomu. Ndabate sija kuwa safe. Nga chikola chikole na uu. Kati ya chiro. Nga laga ata andika. Ngoma zenyi. Banange Disani yeitanga yeitangani era mwana Orlando yali wakabise Orlando Orlando ngasolo kutuleka netu kuba ebintu bya fo kumaida chikangana kati mba muri ya Orlando ngaje kadda kasemba yo mwaze kugala chivulu kati erango Orlando bwayimba tetuddamu ngayagala mwabanga muyimba yenga ali wali anywa buji asidi Orlando tuli mpi 7 Ne abisere ebyo twa ucheche aluwe cha amanyi cha basikiriza ne mungamwina mebe gomba bayira bali bolanda abo Mentoni Sama Mentoni Sama bali bali banatero kujirira nenge bisere ebyo kati walinga oba emplolanda abo nga be basanda bula walinga oba Madi Taiga Luboyera Madi Taiga Ragadi
Ngazi ayingide onezi ba musakata chiboko nazi matira. Ba musakata. Kati ya Orlando nga imba bimbara basa toja kundi ambara basa toja kundi anze orino uso ungoza siku limba mbara basa to umboja la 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 nga tepu tuzigula nyo nze nachimira nga tepu amazi wangu nga ngendo nga tepu bala anze anti bala nga kuledio nti iku nti sima nyimbu nga bala nga albumu epi Orlando agenda kufurumia sima nyimbu ulu tamirwe ugenda kufuruma kumande abe masaka mulusange ke ero mnyendo atari mutawuni kumidi nandi mchikuro kati ingo gamba ti furumange na kuzomezi meka nota niko kuchima amazi noweza siringi zoro kumi mubitano nene lukumi mubi satu wawalamu zanga baji kuwanga kati nzi nga mpayo wali nga tepu zoneza akabinze nabanga nazo nga oulira amazi ogachimye no lamuzo lukumwebisa no vuna tepu tepu yange ne bajimpa ne nkoma ona ye wakane njiteka mowe ndongo ne kwaza cha gali manyi merere ebisene basaka galinga obifoche byamanyi ebife byamanyi ni mwagenda nga mnoga ndikati awo inzo ita wo kwanchi manyi ko wali wo anonga ku nga ku ku street cinema mwami cinema mwami cinema mwami sinema matu ti kati rafe kumbera afe jetwalingamu twalinga titu cute tuina na nyoma nyigamanya bifo byamanyi na era ngo mwana alibera kyaliba waba ebintu byotunulira kati waberangawo Falkland Falkland club Falkland mange yonga muchi ali mu disco ya twins twins ya badiru nga mwekubira ya kati nga ogenda endongo yo mutwin yo mugundi yo mu Falkland yakubanga nga nebwe mujiuli atezinga za naku zino nga ka best kafuma nga za mfuna ne katebe ne ntula obulungi nyone endongo pita pata ayayayaya nga ulide endongo banange nga ba DJ bali muli ba DJ Ponce DJ Ponce yali masaka DJ Ponce mwajoga nyo na kutunuli yanga Ponce ne nga banyizo kuba akonga golo na kulu ba Ponce ba yali masaka ba Ponce ya DJ Ponce mwali azimba makage na fuko musaji omukuru endongo tumwebuza ko kwebuza ebi endongo musaji yatawakala naga akakole bilala abana bakube endongo awo masaka ngali abana abalapinga ebisere ebyo balaga auza balaga auza simanyi tabobi abana nga bakube endongo nga bakwata microphone yao ne bakakanga kanga wamadanga masake kwati ya dalaka kati gali manyi kati yao nge oina hope yoga anti ogenda kuyimba nga uli oyagala kuba muyimbi zena be na badanga mpulira njagala ntule ko mbidonge byo mbikube mwegala kuwa bigongo nokulapinga lapingo ko kubanga abasajja baagundi abo ba mentoni sama we ba breaking irawo we ba kubira akajjawo bayingirira mu bistyle byabwe okulikodinga kwaliwo nenga sikunji nnyo nenga bafulumya bi mixtape waliwo ekisera byafulumanga nga ne gundi tape ya nani stop tape ya nani stop ngegule 13 ngatezi nendala zigula kati nato oyogedde akantu ako omanyi nti akatepu ezo zaafulumanga nga mulimu ayogerera mu emabega yo kyakabenyo tuba tumeddeko mwenna abali ako bololo omwawo ya nga simanyi na weri ya mwenna abakyali bange ku market street yao tubagala nnyo yo bampita DJ Emma yo kuweza banange n'ogamba kikino ng'omuziki genda bayogera kati ngate tepu nga gye boogereddemu nga mentoni sama yagirimu oba n'Orlando ngaate ejja kuba ndala nnyo kati balina gye baagendanga oba okkubira kati waliwo ki mixtape ekyafuluma nga bakikubireo bakabojja gye baali kati nga mentoni sama mwe bali boogera ne bamuteerayo ekigoma mentoni sama nayo n'asabula yo muli bakabi banange bitagambika abantu beekabojja matu muli bakabi fe bwe tuyimba ne muddamu ne tusanyuka alalalala ne nga bawulire endongo nga njagala okubeera mentoni birichi galebyo bigundi bimada bitempa ebyobigomanga bikwata kati bi rough this year tukyaline suna beni tunyumirwamu emboozi osobola kutwegatako ne maasaawo twagala omutegeera jazzi musajja w'amaanyi akubye endongo etu emutambuza kati ku bulaaya agenda yonna byonna nembazira tone kyali wange batambula muso katono tugenda batukoma wate tulabe ekitundu kyaffe kiddako wali atubulira tulugendo lwayingira mu radio ate nabani abamu inspiring katumulemu katono tukomewo definitely empowerment knowledge creation kyali ffenna ku Rush Talk
and of course paka tukinda baje kenga londo za muda chikangasa tu, but for now tuchali fena tuline mgana fesuna Ben tujali mbaji kuzanti Harvest Money is very on walie kololo inakusumizike na kuwa kumi please make it a point or iteyo or baby utamani na delaba na fabalimi umanyu tutuli meni manga tuchitegira so it's very very important na kuwango itawu notegira antikati bubanu funye obukoko bunonga buto mbukuza antia okusolo kufuna mwenyingi at the same time mnye tukwa ni nabi ichaganye mdi mkulima mwenye kulima finna tulikizo bagana tosite tena chulianga tetivude mkulima so kati atina uwinzi okubango inaya kataka kali mchalo inawagula akantu ko ningu yagala kukateka teka ko buntu yitamu mu Harvest Money okujubiringo tabina tuina abakugusimanya bavudiruda watu inaba no bakoze batia abagenda kuyamba ko bantu bakuteriza okubanga ekincho na kitambula Harvest Money enakuzo mwezi 10 otukona kwanga tatakira wali ecolo ground so tukusaba ja uyo na joli jangu biringa okwataganya bo bitambula tuna nesuna ben tugeza ko kubanti tumutegera yani tulira omuntu wa musajja asabule ndo ngumu musajja agize bwati radio jingiro ti bino natu biulira ne ogambo ti ati hai kiro cha radio kachije numbe buddu radio kati radio tandika okufuna ekirozo cha radio yesebo nga gundi CBS mazo kumerukawo tulira abasajja aba mchibi yao bakulukuta abe bakato bapatiko patiko mjuka ya patiko mjuka ye na mtunuliranga nnyo ngandaba engeri jakwatamu ebintu byenga nange negombesa kakati waje Masaka wamerukawo radio buddu mpuliriza ko musajja yawe habatika banda kabanda yawe ha ola kabanda abudde yalinge kusimba eno jamba akasuka yingire Masaka kabanda avane touch yo kusimba agenda ajirete Masaka awo Allah nahulirizanga kabanda ninga mwana bwe bange eno talent yesolo okube Masaka wano kitegeza nange uwe Masaka nsolo okukola ekintu kino kabanda nga mwegomba nnyo ali program je bakulanga agafe ubebere nga kabanda abera mulinga olwali okufulutuka obufulutusi ayeyeyeyeye kaspiri keko nga checho ya tubola musako basobole banya omuje bale ko omuje bale abange mugamba mutya kabanda naina kasoko kasaka yeye nyini mlengamba lero lubadde nenga nenga ngeruli bolu kakati nenga buli gwe netunulira munze ngo omuntu ndabira dalanga emyaka jichali mito nenga mama kama katondono kaninde nange we namalo kuvumba vumba mu bwenti nefuko musajja ndi ingira radio luli bolu kati ebisere ebyo yesebo enzo lugendo lwange lubadde luwanvu wanvu kubanga nze kambiteme iteme kumumpimpi mama wangu busozo umpelela bwakoma mpi 7 bwakoma mpi 7 ahone nkoma okusoma nkoma okusoma ne nyingira paka ne tandiko okutunda tape tatange yali aleke ebidongo disco kati nga abirekera ino mwami go yabirekera omwami natu yamba yamba kairawo mukutuwe mukuwerera werera mpi 7 okutuka mpi 7 yanyamba nnyo kati natuka nga iyo musajja ngasajja kudde na agamba banange nti wangi ebyuma byamwe bibino mbibadiza kati waliwo musajja awe yaleta ekirozo wamuyita abedi ali Masaka eyo abedi nkwagaanya omunywanyi simanyi be nayo wankolera abedi nga agamba mama nti singa omwana oyo tufunayo kubuma obutonotono najja wano kusaluni yange ne mu HDS natundirawo butepo okusinga okutuula ewaka kubanga taata we yali mukwano gwange kati mama nagula ekirowoozo ekyo nga yali talina kyakkola ataakola ki olina kumala gakiza kati ne bantwala nenfuna akabaawo nentekako obutepo bwange bwalinga munaana nentekateekawo ne butepo obulala obusosonkola ebirala ku just okuyinyirizanyiriza display kati nga buli tepo eba efulumya empya nga oluyimba lwemusiibyamu awo nga mukuba kati abantu bayagalanga nnyo oluusi ennyimba empya ezo eziba zakafuluma oli ngaakyama fuguli ya sabata yameka ya 15 musalako nidda zeezo kale kati nze nabangamu ne tepu emu olwo saidi kyawo nga okupaaka paaka eye Masaka emanga paaka eri emanga wamanga nga agendere senyange nga bakajigulayo ebiseera ebyetinta yali yamaanyi kati mwalingamu gundi mwalingamu stu kangire etundiro lya tepu mwe bazitusizanga ku bendo bende eri Masaka kyokanga naye era eri mu paaka mupaka jukira nene atena ugattaka nange ntaddewo kana akange naye mumbeere mwobendala tekyanyamba nti omukisa gw'omuntu guba mukisa gwe bajjange eno ne bambuuza tepu kati nze nalina ati azanyisa ennyimba awo neziwalize omuntu okukyama nambuza oluyimba olwo
Tingoli nga numuguza nga nziru kawali kwa mgundi wa manga nga nze nuna o gundi tepo ndala nga nze jangiza mwano. Nomu wale yalimu ya tuke ichisela na fuka mkwano gwangi. Nga nsulu gendo ni mugi yako tepo nga simuleke desente. Kwa soko peyo gundi ya megadi. Yes. No soko jeta no kubakono no dayo. Soka nembe na mbulamu obo okumale miyake esatu. Na kwena ngadi mkana kamu paka bera mu bulugabire ndika si ufu nenga ngiri bilo mu mpaka era ne bamanyanga kana ko mpaka kati awe nava nenge na mudwa mbito of Uganda kyali kibina kya jejiri ere masaka eyo kya mind pade kibinga kya mudwa mbito of Uganda pade jali wa hill road kati mwami pade na mama na nkulembera mu nemuganda ulide waliyo je bawerera abana bo bomanya ebyagonde ebya music ebyo. Okay. Mama nankulembera mu nantu ale wa mwami pade kyali mbi nanzikiriza na ngama ntino zo kutandika kuwero ina kumala kuiga bintu bino. Nembera mu drum beat nga bwengena mbutepu wange benja mu training mwaka mulamba ebintu nembiiga. Kati embera masaji andabiranga munga yara bakana akayiribi akagala ebintu ebyokola. Yes, kati ngali awo mu wakati mukuza buzibwa gambo no mwana muwerere uba muwe center agende ayungire mu bukago business bwakole kati napita nambuza nga ebintu byonna obikola bulungi nnyo andi nga dance hizo nanzi kole ebivuga byonna mbikuba obo nabo n'obudingi dyo bumulaba nzanyisiza mbidongo byange byonna byonna nabiyigira mbiseere ebyo naye omusajja oyo yali musajja mutendesi mutuufu owamaanyi nnyo sinzina kyenyeza mwogerako so kati mwami pade nanyamba na nemugamba sanje akuddayo kusomero yekanga nnyo n'omutima ngalabya dda sina na wemfaana nakubeera nti nsoba n'okwagala okudda ku ssomero nemuga masita bulijjo nkiyina era bannanga abasoma mbeegomba nantwalako ekizo ddaasi namuga njagala nnyo ebyamasanyalaze nakula njagala nnyo okuwayalinga nantwala mu ssomero yali vocation secondary school ku ekizo ddaasi nensomerayo akabanga awo activity yantusana mu S2 na mwega ya mga master nja ku revising nnyo nte kama S2 kubanga miyake enajo naje maze ndi mu park na yoro unakulwe na soko kwambala uniform nadayo mu park yakubenduru omanyi park okubenduru kuvyada eno ku mulyange eno nababamba nga mazo kwambala uniform byenali naye ngale byo nengamba bana abantu bano bantu obodde nnyo nga ndi mu park muno gwe katoto gwe yanga kadogo ningaka kadogo kakababambe nayingira paka nga nsabuda uniform waguru white wansi buru nengato yange ya musoso ayayaya abange muje mulabeka ahani akaziza musomero munange nga nsomera ku exodusi drum beat yali ntambuzi nge travelinga tufunye trip wawe gende Sweden tugenze Sweden twagenda bana munana watambula before Nalina traveling gadda kati twagenda Dubai abana baagamba mbo tuule kwa experience yenyu kumbe wakola kola deli ngamba ati bana kati ze atega tichangu ebisera biri tebyali ngamya wana kumbi wo babadde Dubai wana kumbi manyi Sweden muganda wange ebisera ebiyo kati Sweden flight za biranga gasatu twavanga one ne tugenda ku gundi Kenyatta airport ne tuva Kenyatta airport ne tugenda ku Amsterdam ne tugenda tuva Amsterdam Holland ne tugwa Holland airport gundi Sweden kati ebintu wabikola akola dabanduku kukula bila wano balowoza musajja nagamba Kenzo abato tira kuogera musajja ayogera nyo nze ndi musajja musikisi wa nze buli bwenda bensonga nga ngenda kutwala obudde bungi nga nyinyonyola omuntu bwa wakana jirekera ddala akadde akatufu kabawo ako omuntu okumanya nti kyabaawo na nyinyi myamu ne Kenzo ne mugamba nti nonze mu bbiri ebiri nali nninyenyo nyinangamba mama nze nali ku street awukiri ewe yanga aya bwe zitegeza bbiri ebiri omuntu okuva e Masaka noyingira Sweden nangamba nze nali ku street ebiseera ebyo nga wangamba so e Sweden nenzira yo mulundi ogwokubiri nga ntuse mu senior 3 nitudayo ogwokubiri nagenda okudda nagenda okudda nasanga abaana bayise nga bali mu senior 4 ha nengamba siyinza kudda mu 3 nenyingira 4 mba nakasomera ennaku nga 2 master bigoli naya naka excuse me sir there is someone here who is supposed to be in senior 3 but he's hiding here in senior 4 bagamba bana nesoka nzika mu meza wenti master nagamba where is Suna Ben? Ha, nevayo n'obutabo bwange ne banzikiriza mu senior 3
Nembele onge biroze bindi kumutue ngamba sinza kuvera musini ya TV. Chitofu. Kati waliwe sumele ya li mpelelezo ngeri jenali manye vya music yevyo. Balita Stella Maris nga waga lo kuntu wala. Kani ya Stella Maris natia yo standard inga nene. Bali mwagu. Wanganze kusoma kwa hali kwa haku iya iya. Chitegira. Kati nenga ngenze kustele chijia chijie. Nenge anonya bulu waliyo mulenzi coordinator ali bulu nenga naye muizi nenga ya agambe di message nachitegero numwana wali tumwetaga musubulu kuonge kutumbula muziki wafi kati inga bulu ngenda mulanga muga nzikirizo kujja ku Stella Maris yankwati yao natwala mu office ne bamperawo basale ne ba ne nyingire somero nga ne master pade tabitegeddeko kati akakubagano ekajirawo. Master Pade nanyigira nanyumbisa nga ayagala okwetonda amalala g'ekivuka ne sangwa mangu kulaga kwetonda kwange kati nangamba nti nkuumuza mu drum beat hali wampumuza mu drum beat nyingira kalioki endiyoki ekwata kati endiyoki yedda gali manyi va ku bino abana bibaza nyidde mune babiyonona nyo twalina okuvuga nye Masaka nga aliyo club idols wali achievers squad wali simanyi abana nga bayina gundi nga ziri nga okuvuga nyo kuli wali kwa manyi nyingira ekisawe kya gundi kya kalioki gayi wange yanyingiza amuita Sentongo Jamiru ya Masaka ku Sento gayi wange Jamiru anyingiza kalioki nga nokusula nsula uwe wemva nengenda ku Stella Marisao tuyiribye ne Jamiru ntuseri nga ati gwe nina muzibu nnyo bamugambye ato tuletedde omwana nga zisende zenfuna ku stage ne batansa sula buterevu ngambye nti ate kati ngenda kunyumirwa akazigo ka Jamiru ketwali tusula mu nabera nayo omwezi gumu nenfuna akazigo nange kuwero kamu nyendo wali ya kuwero kamu yes kali awo natuka mu kisaka nenga muno muli mwenju ne banga ned kati ne mba mfuluma ne nengera akawugiro kali awo ne mbuga nti ate kali ne banga akasito watikaina mugaso nenga nzikunze kaino mugaso ezebo mwitu yingire tulabi tuyingire ne bade ne bade kabanda tuveko twagaza kali ngakunze kali no mugaso nipoka amkagule tulabi ne bakagula ne bagamba nze kana mbanka agalira ddala ne banga kale katuka jemu ebintu jakudde kamungezi weyongera okukakasa ngako kosimye inga nkasimye nga yeguledi yangera kati ngoma weka ungezi kabaka jemu ebintu nge katulia nga kajamwa kafaliso kangene kesi yechi bati nimba gamba kano sikata nimba gamba kati yetu kujia kwa center meka kare ojia kuleta ye nkumi nya bokusabe nya nkumi nya nga nkwata mukawa ligo nga nzija mumu tuwalo guange gumumu nkumi ziba mekao gumumu si gumu biri nga sasule miezi esatu nga wanga ama na masanyazi kajia kubaga alukumi nga nagonga sasula nga nyingire njuu yange ye 15 akayumba kaenke na soko kusula mu kali ka siringisi 15 omugaga suna bani ne kayingira ne ntebekera ya daga tumele ndi bukaluka lochi bayi kindo nateka mu bipapula bya bukedde nga byentimbye kugundi kuchisenge kubisenge nga biri kuli ayi mulumu yoro ndiyo ke kutakati ndiyo ke kutakati empapula za mauli ozimanyi ne title za kwezi berako kyabagwa byembizi erukaya eyagize eyakutta omwana amusalidde emyaka esatu nga neso oh my god kali kisenge kuliko ebigambo byebiwandikiddwa egule yabukedde nditegeera bwe libeera take kaba katonda njira lyamanyi ne girlfriend bwayingiramu yali amanyi mutubuza butayingiramu kayumba kayo gali manyi merere kakati awo wenva ne ntandika okusoma ku Stella Maris ne nga nsabirira mukama nyambe nange ewaka waveyo omwana amaze siniya eyokuna kati nsabye nga mukama ne nange ewaka tuyinza okufunayo ku siniya eyokuna ne siniya 4 nayina sisita wange yali asomye yali asomye nagenda akasirikirako mu siniya 3 wadde oluvannyuma adamu n'asoma n'amalayo naye nga ndaba ne ngamba sisita wange alemedde mu siniya 3 wano nze kampatanye nnyo mpitewo waakiri maama muwese ekitiibwa mukama n'ayamba siniya 4 ne ngisoma saakola bulungi nnyo naye era nayita kubanga nali nfuluma ne recommendation yange nga ngijjayo edimistress yaliwo ebiseera ebyo n'ampita n'angamba leeta ndabe gabeni leeta ndabe mukalioki baberangayo nga bandaba nga njiriba nze nga nsumagira naye nga nsumagirira mu kirasi buterevu banange ebidonga ayise
ekigambe kya siri kyera bila mukazi ngacho pandang bidongo aise cyari cyamanyi sokati nga ngamanti nkomye wano nemba ndi yao kuwero kamu kugundi kukazigo kange ntunde ngi kulengera abana benasomanga nabo nga bayitawo nemba buzabange mu storage yagamba nanti fetwa ingide senior 5 nemba gamba umuntu okusoma senior 5 akola atya tyakyo jani bakuwa combination bakolo kuwa combination ngo otamu ugira ine ngamba ni buno busende we nogano ga mukaliyo ki lwachi sibusoma kyabuganga kikengendo okufuna ekisinga wano certificate ya senior 40 ja kumala nga ngenda ku stay mali singa bampa combination head art ha head art nga nga nyingira nga nsabula mbaga senior 6 nga nayo njimala mala senior 6 kaliyoki kaliyoki kiro mu ndongo kumachia mukirasi yiribye olimo yiribye mtu kati au ebe neme na bibao radio nzulira waliwo musaji wa mtanga Dickson Sengonzi nga weleza ku program bajita mukeze ku ikweta musaji nga Dickson agena na ntumira kao yansanga lumune mweri nyali yange na banga ndi aunga ntumide abana gabanga baba akutumide ku radio awo ngamba nenange lusolo kuchanga nange nze ntumira omuntu ku radio kati bamala senior 6 mfuna akalimo ku highway teka wao nakolyanga ho kaliyo kati bambu za gwecheshi dako nemagamba simanyi nemanga jango jirengo kola watu kati nengenda ku highway teka wenga nange chengenda kola yo sikimanyi nenga ugenze nenga ngenze ni nyingira highway kati ntuka wonga bangamba kakati ogenda kuberanga awo nga gwe coordinator wa bali mu kiyungu n'abawerezero nti singoli abayagala chips agamba gwe nogera mu kiyungu no bagamba ne babikuwa no bimukwasa ena ateka yeri ha ni soka mbira kayungirizao kati engeri jendi mu lukakatemba kubanga nze nakulanga jaganyo drama yesebo iranga nza nyimiza nnyo ne certificate ze okuwangula okubera best drama tusoba kutabira tejukiro liwa wa padi nyingi onga manyi manyi ati nga mbera amba kuba kube bibozi boza onga ne sikoze banyolwa walinga wa muzeyi waswa balinga bamutya nyao kati nga agenda na jia atandikira ngeri okuyomba ne banangi kae binaka ndaka byoda mukire bwane gutira ngeda ntamuwe zili he kae noga abantu abakulu bonna batashoka kugira na kati nga abana babune mo walaudi bigira ati nange nagera nga bali awo bonna bali mu bibozi bozi nga ngende eri nga ntandika wabula banange kayo ne bide chuge shikoda ani afu nanyi zima kugira nda kadu olunja banga tushimoyele wano entamuza abana de bali kwa nuna rusuna kakati nakola nga kwa iwe nga bengena ne mkali yoki wange mpola olomaze mikaga mikaga juwe de tulinze na bigezo ne mikaga na jitula ne ashibaga kato Uwe Masaka kozi na ye? Hashiba wakato Uwe Masaka. Nasuma na ye senior 5 na senior 6. Wa mnyendo? Ya liwe senyangi. Hey. Amanya genga ichiseka ashirafu. Elage gali nekugundi. Kundanga mundu vyo ne. Yona chiseka ashirafu. Hashiba wakato gasa ula mbaga. Gano nyakitoke. Gasa ula mbaga. Kakati. Nga mwiriba na ye. Gairane kali yoki. Tumukola fenna twalina ka combination ikaffe nga tuza nyo buzanyo tu settinga bu skit sound tugwa mu bantu ne tukyankalanya olombazira fu butukawa bazira mulaba luva nyuma nyo mu haso zinezo kuso ezaso kanali yali chaliwa ajambia ready ye yondoza mbazira musinka na mukaliyoki yamala mukaga yamala senior 6 nange ne mala mukaga enaku ne tusinka nyate mukaliyoki kati bo bakoleranga kusesekona nga fetukolera kuchopikana waguru kati ngera mabala geza lawa ama basesekona timuna chimutugamba nawo nga tukizibira kati nga tuli autino lweza lawu nga bomusanga mula musa storage nera nga mulia mu uli ogunugunugu simu matira naeta matira arena iwa zalawo si alilina ayi kati omuntu antwala ku radio yansanga mukaliyoki nali ku tropicana tukute microphone echi chali changi bachita chimivule chiganda change chimivule chi comedian chirunji nyo era nali manyi ibintu bya mukama bizu nali manyi ti mivule aja kuba akaji aja kutontu ne munaye mukama naba niye bwa nachibala bwati na he tuba tu mazo kuba ibozi bya film stand up comedy aba bantu basese tumaze bulunji nyo twaine ngoe za fefe nga tuziteka mu chikapu nga betuma lokola nga tukwa de chikapu cha fefe nga tugenda linya boda nga ogenda banku te chikapu change mfuluma Dickson na ngamba jangu zuna jangu nenze je uliotia nimbo jidi
osobola okola ku radio. Dickson yali mu radio ready nimuganti. Ah. Ekyangambisa. Nali nenyoma nga ngamba nti bolaba sikicho okigenda muna sikyangi ngaba bamanya bali yo basajja amanya nze omusajja wakalioki nga ninze abali yo bamaloke endera amanyi mbunange nnumbe ate nekiranga ndaba ndi kato kubanga nze namala senior 6 nga ndi rutoto nyo kati nengamba edobozi yange ida ikalichi alito sinakula leka nengamba nengamba nti no osobola okola ku radio nga sobola nga mpulira nga ntya nga ndaba sinatuusa nanga nti ajangu yo ku lwokubiri nyongera okukulaga nti osobola nja kunyonyola nengenda ku radio ku lwokubiri kuyikweta maama nagenda okutuukayo nga Dickson yagenze dam ofiisi ya manaja nansabira n'omulimu Dickson okwali ng'okunyonyola yaŋŋamba yingira awo mu ofiisi eyo nenyingiramu nensangamu omusajja atebenkedde obulungi nga ye manaja amuyita Mr. Kisa nintuka nanga oliotia nituli Dickson byangambye bitufu nti oli creative sebo program kijja olya gyosobola okukola nga weyagala nga sibine byokwanukula sibitegeera nga nkankaniya mutebe nkankaniya muga program y'ennyimba ennyimba ennyimba ezo ennyimba kale ojja kudda ku lwokutaano okolemu ne DJ Nsamba mpulire bw'otambula nze bantestingira ku mpewo kati yewe nanga tibina bawe mabega kine ebiseera byenda tundu yanga mu tape abana be bidongo bantu alanga kubanga bajanga mbaguze tape kati nefuna omukwano nabo kati nga bantu ala mu disco disco byawe yo jiba balaze yo na sabule ndongo yo mu byaleyo ya tape mama nyabo nyabo mama nentu ko kuguka nga nze sabula session yo mukole eno iranga baga amantino banaye kayondo yaleka akana neka kuva session yo mukakubo mukolo tatu wange yali mudongo naye ngotabula eh tatu wange yali mudongo yaina disco kati nga bamutya nnyo kati bwe yafa ne bagamba ho musaji agenda naye yaleka akana akana kakubo mukolo kati bampangisanga ebyume byenja ulo disco zenja ulo nganze ngena ne tape zange mukavera nintukawo ne bagira ne nsabulo mukolo ne bampa sinzange 10 obero 15 12 yabanga kuwadde nnyo nenga gwe chikulu ekubye eh zabanga na nyingi nalinga zagala 12 ya zabanga zinkolera zankoleranga nnyo kati nga nsabule ndongo yange walinga disco bagita state sound omusajja wayo yaliyo mwami Fred nga Fred anjerega anti ebidongo bye yali aina bulaka bunonga butandisa okujjolo nga ye yabwocha bwati wakati nga jana abazungula na agira bwati kati nga boy positioning adda kati bwe nayimidi yange bidongo bye byabeeranga waggulu kati nga nteerawo kuleti nembituuka nendyoka mbikuba kati nga agamba kano katawani kakayonda ako okuteerawo kuleti nako katama katama nga ndi lumpi naye nga nkutte ku bidongo ebyo nga buli omu asaasaana kati munnange embeera ng'ebeera bwetyo so nyingira radio bwentyo DJ Nsamba yali akola lwakutaano Dickson yantwala lwakubiri eze nnaku ebbiri ssatu ezo okutuuka ku nnaku luli nazimala nkola rehearsals nagenda eyo mu misaali waggulu eyo nentandika yo kyenda musatu fama radio ekwete edoboozi ya munabuddu nimigana kyenda musatu fama edoboozi ya suna bendi tetusobola gimala ebintu bii twetaga pati tu kwebyokwogera tukyalina bingi badde nsaba ekitundu ekisooka tugenda kikomya wano tukufuze naye akadde tukomewa tetumalize ekitundu ekyokubiri kwabingi ebyange bingi ekigambo ebinyaanyanyaanya kyokka kyokka okijjawa awo nokijja okutandikira omusajja ebinyaanyanyaanya ajja kuba tumuzza kuba emboozi ntuufu ate sobola kumala kati mbadde nsaba tusibule abantu ujja kudda pati tu mukama wange abaagala balungi mbebaza mwebalinyo mwebali eddala okumbeererawo nina sho yange ngenda kuza omwezi 18 omwezi guno ku makutano buli mwaka nkubayo sho y'ebinyaanya n'olwensonga twagitadde ku makutano tulina jeje events yekulembeddemu sound ze Masaka zonna nzireeta netuzigatta ndi okubenda omwe netufa makutano eri Nansana nkuyesamalawansaawo kifo kinene nnyo nabateekateekedde bulungi nnyo tugenda kudigida tuvaamu ku makya enteekateeka zonna zonna tuba twazikozeeko n'olwensonga bayise banywanyi mujje mwogeze suna bendi 18 okay webalinyo balidala suna bendi tujja muza mu kitundu ekyokubiri abadde akutte bukwasi ate bwe tugenda omuza naye ndongo ajja kujja naye wana atawule
Ulabe chinche njini. Chava ita evi nyanya nyanya. Mwaba nyumba lidala. Abanda feyo na jemiso kwanga. Mtulaba tuwa gamba gamba. So kutwega tako chari fena. Kumitimba jwa feja social media wetu. Linyo mbozi ya suna jota ulide. Genda ku Facebook yu na jiri. Ogenda kuwa ukusolo kwanga. Jinenga tugina muza mpati tu. Ate tumalirize ni mitunu ya fendoza before. I think next week. Aja kubada tuberenga tuwe yongira yu na mbozi ya. So mwaba lidala. We wish you a lovely day. Have a great day.